Esanyu atera nyongedde okweyaza Katonda olw'okubanga nyimiriddeko mu maaso ga Ssaabasumba omulundi gwange ogusoose okuyimirira mu maaso ga Ssaabasumba ng'okyadde mu kifo kyaffe. Engalo ez'amaanyi tweyanzege feel at home wano ewaffe Ssaabasumba mu nyumba mwaza. Bampeera akayimba nga bagenda nga mwami weriba otuukako wendi. Mukulu weriba nga bwetuukako oya abadde Saba Kristo wa Maya Sabu Parish. Ebigambo byogedde mbiwulidde. Saba Soma njagala kutegeeza. Katonda yatuwa ba Musisi bano. Bakakamu beetowaze balinga batoolo. Omutoolo okumanya mwetowaze ne baba aweereza omupiira ku Voice of Tooro. Oyinza obutamanya bigenda mu maaso. Nonga nti katugenda kuli ne Saba ng'atandika. Maweje, maweje ayina akapiira. Ya singura kapira kare ira kasango kuguru kwa mie mie wa mutere chinkuri ebolo ere yote ne sana subagambo mugane ya kuwele ziwa romansi no mugamba wenzo mpira kusibies no mugamba je mamba gina kusamba haenzo kutabula nangamba chizito haino mpesa zampiro nyamwene subga subge go uwa mkubendo na agamba oh no mkubie mpaji no mugamba wabazichi. Ne mutola jiva kumu mukinega teko twebaze radio sapiencia tujina wano olwaliro era nga akiikidde radio sapiencia simulale mukyalo gemula wano maaso radio sapiencia tulinayo wano mukaseera kana tugenda kuleeta Saba Kristo Katende Parish soko lineko omanyiye mazzi mawanvu mwaka yimba ku mazzi mawanvu ajenga hadikido cha pamoja mwenja ulo wewe mama baga baba baba papa ngati muri uwo ndalo hadiri kugwa leta kaiba yes Saba Kristo eh eh atende somebody sit your down ale atende sio uya ndalo na Saba Kristo